Ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ki KCCA kitegeezezza nga bwe kimaze okuwandiisa takisi kati eziyina ebisaanyizo okukolera mu Kampala. Ekitongole kya KCCA kyamaze okuwandiisa emmotoka 1.5 awamu ne ba drivers. Ate yo ministry enkozi y'emirimu oba eya wakisi yamaze okuwandiika emmotoka oba ne ba drivers 1,104. Zino newankubadde zikkirizibwa, KCCA eyimiriza mbagirawo emisoso gy'ensimbi egy'enjawulo egibadde gijibwa ku bannannyini n'abavuzi ba takisi mu Kampala. Kino nno nti omuntu nga tebannakuwa siteegi bakukaka okusasula wakati w'80 n'obukadde 200. Bw'oba tonasasula ssente ezo tebakuwa siteegi. Essente ez'okubiri ze ssente ezisasulwa buli muntu lw'alina okuyingira paaka. Wano buli muntu okuyingira paaka babakaka okusasula wakati w'ennusu 10 n'ennusu 14.5. Bw'oba tosasudde ssente ezo emmotoka yo tebagikkiriza kuyingira paaka. Nti buli takisi lw'ejja okutikka mu paaka bw'eba egenda okutikka bw'emala okutikka ng'ejjudde erina okusasula wakati w'ennusu 15.2. Ssente endala baazikazaako ezaweero fare. Minisita era alagidde obubinja bwa takisi bwonna obwagunjibwawo mu Kampala buyimirizibwe ne ofiisi zaabwo ziggalwe. Okutuusa ekiseera kirituuka badriva ne basobola okulonda obukulembeze bwabwe nga pulezidenti bwe yatulagira. Bwe bali bamaze okulonda obukulembeze obwo, obukulembeze obwo bulikolagana ne KCCA nga KCCA ye buliidinga, ne basobola okwongera okulongoosa omulimu ogw'okumanejinga paaka. Bano balagiddwa obutakwata ku ssente kwa akawunta okubadde okukuŋŋaanyizibwa ensimbi zino okutuusa nga KCCA ekoze okunoonyereza okulaba emisoso eginaasigala nga gisoloozebwa n'eginaggibwawo. Ebibiina ebirina ssente ezimaze okukuŋŋaanyizibwa nga ziri ku akawunti yaazo nazo ziragiddwa obutaggyayo ssente ezo mu mwezi guno ogumu we tuyimiririzza. Aba takisi KCCA ebawadde amagezi okutandikawo saako gavumenti ebawe ssente ez'okwekulaakulanya. Twagala okukubiriza ezo abadrivers bonna beegattidde mu saako ez'enjawulo oba ebibiina eby'enjawulo bajje ku kitongole kyaffe bajje ne satifikeeti zaabwe ez'okwewandiisa era ekitujja kubayambako okulaba nga saako zaabwe ezo tuzitereeza bulungi basobole okuzitambuliramu. Kyokka bano bagamba nti takisi paaka zokka ez'obwannannyini ze zigenda okusigala nga zisolooza siringi ezitasukka 13. Tufunye okwemulugunya nti kino bannannyini paaka baakimenya nti 13.5 abamu si ze zisasulwa abantu basasula ssente nnyingi nnyo. Yo poliisi efulumizza ebiragiro eri poliisi y'ebidduka okukwata takisi zonna ezibikka endabirwamu nga tosobola kulaba kiri munda. Poliisi erabudde aba boodabooda 15 beerumiriza okuba n'enteekateeka ez'okulumba State House okwekalakaasa nga beemulugunya okubagaana okukola. Jingo Francis, NTV, akawungeezi.